Ebera lifestyle mbera waso Emmanuel Rose Constructions ku 0788884 719 mwebala kaddeke mutuwa n'okuba nga mutugoberera mbalamusizaako ne batumirako mwenna gye musinzirira mwebale kubeerayo kaakati katugenda ku mukulu Katumba oye Katumba oye ono ye muvubuka omuto eyakateeka ebyafaayo by'eggwanga eyasoosa okuvuganya ku ntebe y'eggwanga ennene 1 nga talina mulimu 2 nga talina tin namba 3 nga yakava ku university 4 nga yasinga okubeera omuto 5 ku myaka 24 erikodi agitaddewo abasinga abaagaana okukkiriza nti Katumba oye mu baagaana okukkiriza nti yajjanga ye people have a belief nti Katumba oye mutabani wa state state ezokuba yamuteekawo adistructing n'okudisorganizing obululu Katumba oyo ono aweebwa omukisa oluvannyuma lw'okugikwatako ne waba nga tewakyaliwo kkomo ku kuvuganya oba olwakyenda ovuganya oba olwakikumi gumanyi kasoba ng'otegeera then ng'ate eryaffe wano wansi myaka 18 okkirizibwa giyimirira Katumba ne qualifications ngambe entebe Katumba oyo gwe kujja Katumba oyo yazenga trendinga n'ebintu eby'enjawulo omuli okuduusa ebigere ng'emotoka yabise ogenda okwewandiisa n'ebira byazaakola mu kampeni ze ez'enjawulo wabula wadde waliwo trendi ebadde trendinga ku bifaanani eby'enjawulo ebya Katumba ng'asineyinga n'abawala era abantu ne bagamba nti munnange Katumba election zezimuwa wabula mbu election zezimusumbuwa ndoza mu byawudde bulungi elections kwe kulonda ate election kwe kw'abasajja so ndio tuwe mkono kwa ngamamite kakonti Katumba elections so si elections zimusumbuwa so mkulu ono bachala pamwaga denyo na agenda nga bulijja agenda mfocho kutuwa mweza message ye chuka adamu kwe kubia selefi na bakazi ya masaka mwamrabi ngolumoya gala selefi ya Katumba oye ya mbarara selefi ya Katumba oye buyabade masaka ya bagamenti ya wanaki njakuba we namba ya simu mukomo bulu bwange muna bachankala nga mungu bya Katumba eno waliyo abba kalulu kadinga ne Uganda jogedwa yeta nagenda kuma bulu bwe bugwanga lyonna yagambi bane Uganda mwino kuma bulu bwe bwe muli na abba kalulu ka Katumba oye nga mungu bira muga Katumba oye wano waliyo abba kalulu ko kale si ya songe kulu ne Katumba avudeyo na wakanye bigambo abantu banaso mugamba nti avudde ku mulamwa gwa change gwe yaja nago avudde ku mulamwa gwa kumusaba vuka aze mko kubia selefi na abakazi abantu bata museti Katumba ebirozo bitu waliduwa nyaba wala abenja ulo elaji zi watu kutuga mako nti it is a struggle for being a first lady nti alimu kezisa kwa haba wani kwa gendo kulonda afoke first lady we guanga lino singa kera kumachanga ya wangu nde teme nene Katumba agame nenda nze sosora mama wanga ya de chukula jenda orenso nganti ayagala nyaba chala ata vaina wako buzibu chovula wa posinga na wuna agama to posinga na wakazi it's very okay taina bzo posinga na mifana ni kubanga beba mimwe sabida Katumba watu wanyonyo de insonga zino so Katumba oye na agama nti nchali focused sinda wako rozinga focus yona mwani bade msigala mungo la chi mungo verida ne tusobu la toku lava anti tulava echi dago kare no kwe kutyo kwe guli nze wa Sue Manueli mwebale nyo okubanga mtu gomelira Katumba ya gamete nda temuda mwogerira achari very very focused no kusinga chemloza kuchoka kwa kuteka wenchu kachuka juke ya subiza baboda tike muna muwe tepe baboda agena kuzike endezo kufa kumilo ni tana ze kumbiri chitungu chumwa chiteke devlu jinyo pozi ya inezo kaji yao kende kubema saka kujeta kanaga magena kufisa kumata geta kamuga febaringa nyo febarani rodi atemwa wapangis negeba chankaranya kari nze wa Sue Manueli mwebale nyo okubanga mtu gomelira